Tom ni Harriet nga watu se kuleceptioni wanobaya nyindizibwa n'abagenyi baabwe be bali bayise nabo bennyini bali basanyufu nyongera oyo laba awo basala akaguwa okuyingira munda oline ntunula baby ora aee nabe sanyu liri wano I'm gonna put you up.
Watuziza omuntu kwomalaga ekibuzo otyo. Kati waali omukolo gwotusaidde eri ya Harriet. Nga totunuddeyo, omukolo gwokuliraanya Harriet gwobuwaayo. Basadde okuva ku saidi ya Arieti bajja babeeka obubaka bwe baweereza abaana baabwe oba obasibirira entanda. Tuli basanyufu nnyo olw'abaana baffe okutulaga omukolo guno ogw'ekitiibwa ku lw'abente abayimidde wano bamaama bataata basiimye nnyo omuko omwana gwe tuzadde maka muno olw'ekitiibwa kyatulaze era ekitiibwa akituwadde nga ffe ab'ente twesiimye nnyo twesiimidde ddala mbadde ntuuka mu kkanisa ne mpulira mwoyo mutukuvu nga nanga ndinnye ne muzadde amuzadde ng'amulinnye naye mwoyo mutukuvu oyo nga bw'atulinnye kansabe mwoyo mutukuvu alinnye n'amaka g'abaana baffe abo abatudde mu maaso awo abatulaze ekitiibwa ekyo lwab'ente taata maama tusiimye nnyo nga ffe ab'ente twegira nte tuva mu lunyiriri lwa Budaaya Namuyenga era tuli bazzukulu ba Yonasan Kamya emizinde eyo olw'ensangi oba mumanyiyo yeffe abazadde omwana oyo gwe mulaba era omwana waffe mukama amusaasire atebenkere mu bufumbo obulungi obw'ekitiibwa ekitiibwa kyatulaze tubebaziza nnyo baana baffe mwebale nnyo mwebale ddala taata asiimye maama asiimye na bonna bonna abagenyi baffe bonna simanyi ebirowoozo bibali mu mitima gyammwe naye nammwe ndabira ddala nti musiimye tweyanziza nnyo tweyanzenge taata mbadde naye aŋŋambye nti bw'ozaala omwana omulabirawo okuva mu buto naye omwana oyo yamulondoola okuva mu buto ng'alabika nti nno ddala ajja kufuula omuko kukaseera kano ketulimu ak'ekitiibwa bwe kiti.